Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo oba ebigenda okubaawo? Program Tambula n'Okumanya egguse. Tambula n'Okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Tambula. Wali obaddeko awo ne weebuuza ekyalo kw'oli erinnya lye kirina lyava ku ki? Oba olyawo abaasookawo baava ku ki okukituuma erinnya eryo? Tukuleetedde ekyalo Masajja ekisangibwa mu ggombolola y'e Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti y'e Wakiso. Ekitundu kino kiri kumpi n'ekibuga Kampala. Omu ku batuuze atunnyonnyodde ekyalo Masajja kyajjawo erinnya eryo. Kyalo Masajja kwaliko abalugu bangi, amasabo nga mangi. Amasabo bwe gabeerako nga mangi, nga bw'ogenda okugulayo ng'oli akugamba ogenze, naye ogenze Masajja, nywera Masajja, ng'agamba nywera Masajja kuba amasabo gaaliko mangi. Era kyekyatumyayo Masajja, mbu kwali tekugulika, nga era omuntu bw'agenda okugulayo bamugamba ogenze Masajja, nywera Masajja. Tubola nga bayitayo batya, batumayo Masajja, kwaliko abantu abalogo nga bayitira. Nga tumaze okutunuulira Masajja nga division, tusazeewo tutunuulire Masajja Kibira. Masajja kyalo ekyagabanyizibwa ebitundu ebiwerako okusobola okuddukanyizibwa obulungi. Ebitundu nga Masajja Kibira B, Masajja Kibira A, Kazinga, Kabuuma ne Ndikutamadda, nga mu kiseera kino tutunuulidde Masajja Kibira. Kino ekitundu kimanyiddwa mu nsonga nnyingi nga okutawanyizibwa omwala Kaliddubi. Bwe twogedde n'omukulembeze bw'ati bw'atugambye ku bikwata ku Masajja Kibira, wa ekyalo kino gye kyajja erinnya Kibira na watya bw'akisanze nga ye omukulembeze. Nze Waswa Samuel Wandaga, nze ssentebe w'ekyalo kino kiyitibwa Masajja Kibira. Nakuwulira ku kikwatagana ku kyalo kino. Ekyalo kino okukiyitira Kibira, kyalo kyasanga kirina ebibira bingi, ekivaako nokima nti eyo Masajja Kibira. Ekyalo kyaffe okutwalamu si kibi, kyalo kirungi, kiriko abatuuze abeetoowaze era bawuliriza obukulembeze. Ebimu ku bizibu byetusanze ku kyalo kino, tulina amakubo mabi. Ekyokubiri, abazadde abamu tebagala kubeera, sigamba nti tebagala bwagazi, naye abamu tebalina busobozi, wadde okubeera omwana si kuba nti olina obusobozi kuba kwerwayo, tebafaayo fani bwekyo. Ebimu ku bizibu byensanze mu kiro ekyokusatu, ekyalo kino kirinaanyi kyetoloddwa emyala, nti abaana ffe baba bagenda ku masomero, enkuba ng'etonnye kitegeeza abasoma tajja genda olwokuba talina wajja kuyita. Emyala egyo enkuba bwetonnya gisala egirumba eno abantu, era tufiiriddwa abaana bangi ogwa Kaliddubi ne Mayanja. Ng'ogyeko abaana, abantu abakulu bagwamu obudde obw'enkuba ne bafa. Ensonga ya security tugezezzaako, era twogera n'abantu baffe ddala, naye insecurity ereetebwa abantu, okusinga ddala abavubuka, kuba nga tebalina mirimu gye bakola, benyigira mu gurupu ezitali nnungi. Naye twogerako n'abavubuka baffe ne bawuliriza. Baleeta insecurity muno bava bweru, naye tuyambibwako abavubuka baffe netubagoba. Ensonga security kiri fine. Ensonga esembayo ey'obwegugungo bwa domestic violence, bwobwegungo obususse nnyo mu maka mu kyalo kino. Abakyala bakuba abaami, n'abaami bakuba abakyala, naye nga nze mmanyi ekiva mu bwegugungo obwo ebiseera ebisinga buba bwavu, kubanga temulina kasente mu nsawo. Ng'ogyeko ekyobwavu n'obutawuliziganya oba n'okuba nti omuntu yafumbirwa omuntu atali mukwano gwe. Era akubiriza abaana baffe abato, abaana abawala n'abaana abalenzi, oba ofuna omubeezi, funa omubeezi mukwano gwo, so si gwosanze ku kkubo, kubanga nyiriridde bulungi omuteekeeko ebivaamu teeba birungi. Emyaka egiyise, emyaka gyalinga emyaka giringa emyaka 6 oba 7, waliwo omwami yafuna obutakanya n'omukyala, n'asalako omwana w'omutwe okuba yali anyiize nnyo, n'afumita omukyala n'amugyamu ebyene naye ne yeetuga. Kati embeera ng'ezo zizze obudde obutali bulungi, nensaba Abanoonyeza ku nsonga za bwejjungo mu maka bazitwale nga nkulu, kubanga amaka bagataba malungi tuba obukulembeze bwankya bulungi. Masajja Division mulimu abantu abawera 2,711 okusinziira mu byava mu kubala abantu n'ebyabwe okwa 2024, nga ku bantu 2,711 abaami bali 1,402,015 ate abakyala bali 9,064,496. Ate amaka mu kitundu kino nga mulimu amaka 5,303,430. Ebyo bye bimu ku byafaayo lwaki Masajja yayitibwa Masajja na lwaki Masajja Kibira yayitibwa Masajja Kibira. Weekumire ku MRA TV, bingi bikyajja. Nze Nakibuka Gladys.